Mwebale mwena mwena wagenda maso no kulaba videos za fezo nazo nazo teka ywa no kuchana ya fiyaka kwa Sparks 256 amanya agagenze Choice Mayo kwela unga kutambuza mu program Celebrity Patrol okuwa bulichimu echiri attached to the industry as long as it makes entertainment news wano ne wadi edi nga ina gambi dangenda kuwa nga kutandikira wo mumawidi lega evening lagu tujukirenti mkazu watu abadde aina eshiwade chensigo nga zimutawanya nga ina kidney problem nga yetaga kidney transplant kubanti alive can't obulamu bwe bweyongerako ko bwalina kuba abadde talayika bulungi nnyo naye ng'abamu bagamba nti n'obwavu bwalimu kubanga yali alabika bubi naye right now ku ngeri gy'afaananamu wadde tanagifuna eno transplant alabika alabikako era ng'alitwogerera ssaawa zino eno ali mu ggwanga erya Turkey yalabise okuba nti yagenda kyetutamanye oba ssente zaawera kuba tujjukire concerts ze yakola ku Freedom City ku Big Zone zaali tezaawakinga bulungi awo nga zaamusala oba manager we yali akolanga director mu firimu ze bazannya yamusondera ssente emabega kaawo yakoze Beckett tutamanye oba ssente zaaweze ne zisukkawo ne wafisaako ezaakoze Beckett naye nga amawulire amalungi yagenze Turkey yagenze ne mutabani we eyali yeeyama okuba nti wa maama we kidney wadde taata ali tanaba kukkiriza kyetumanyi nti omwana layika yali asaze okuba atwamulaye mu bifaananyi musajja mukulu oba his 18 kati alabika yasalawo nagaba maama wange ye maama wange taata tolina nakyo ngamba ngenda kuba nti muwa kidney yange alabika okuba nti abeerawo alabeera okuba zzukulu wange of course naye ka tubasabire sajarena egende mu maaso bulungi era okomewo e Uganda ng'oli mulamu bulungi bonna bonna abaali bakwogerera ebigambo nti ate olimba nti ate oli mulavu bisibisibisibi kasita wagenze tukusabire sajare ennungi omukama katonda yakututte ng'oli mulamu akomyewo ng'oli mulamu ate ng'owonye bulungi ngenda kubanga ndeyongerayo ne story ya Nubian Leaf Eddie Mutwe Dan Magic bonna bakomyewo bateereddwa esala z'abangi mwayogedde ebigambo wane n'okumotoka bakuba batya emotoka banno n'obalekayo naye omukulembeze w'eggwanga alina engeri ennaku zino gy'akoze ebintu bu speedi uyo mukwate emotoka naye lwakuba batulabisaamu nti order from above was it necessary okukateekako nti order from above mukumuba kugitudiza budiza lwanitegedde nti mugituwadde owaye naye nga baba nabakomyewo kati ky'olina okumanya olina okubuuza ku bakazi baasuze ku ki kyo kye basuzeeko be bakimanyi naye nga tujjukire nti omukyala wa Eddie Mutwe yazaala omwana ow'obulenzi ng'ali eyo which is so unsad omukazi okuzaala nga taata w'omwana taaliwo kiba kirumanya abakazi ababitegeera mu bimanyi ate ye Nubian Leaf yatuuka mukyala we yatuuka kukulayo obwakansala w'ekyanja naye era n'alayika okuba nti asanyuka naye teyasanyuka nnyo nnyo because baby we yali akyali munda naye mukwano ssaawa zino kisanyu bakubye akayimba ka Nubian Leaf nga bagamba leero lunaku lukulu kulira bulungi leero nga Dan Magic naye tujjukire mabega kawunti yakubibwa ka kanisita ku Mutwe naye yavuddeyo bagambye principal yayogedde n'agamba mwongere okusabira abantu abakyaliyo mwebale ne pressure gye mutadde ku bantu ku gavumenti yonna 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 mwebale naye nga eno Nubian Leaf asinga okukumya bano abaana nti buli we bagambanga nti tujjukira waliyo sections ez'enjawulo waliyo ba VIP waliyo bebakanga akagongo kitegeera kati nga Nubian Leaf we baayagalanga okubaawukanya ku banne baabwe nga babagamba nedda tetulina gye tukola ki tetulina gye tulaga kubanga bagamba nti babasindikangamu bambega ab'enjawulo okubabega nti kati mwana kiki kyekiriwo kitegeera nayo kadiiri basobola okukutemera wano newali newali n'okola ki n'oyitawo Nubian Leaf agamba nedda mukwano ffe tuliko mazima era bavuddeyo bagamba tuli ku mazima tetugenda gajjawo tugenda kweyongera mu maaso naye tuliko kubanga tuli ku mazima naye oba oli mutiitiizi ebikusigula biyinza okujjako tujjukire bafuusiga nayo baliomu ekyo ekibiina balina n'ekitatu z'omukulu naye tebakyaliyo lwa kusente beba n'abaana bannuku bavuddeyo kakalu ka kkooti bamazeeyo ennaku 16 tujjukire nti baakwatibwa ekalangala era baakwatibwa omwezi ogwa December nga babadde ku remand webalabalamu emyezi giri nga 5-6 naye nga finally bamaze ne bavaayo bakazi baabwe bekubanyise baliko naye nga mugende mwekebeze kubanga bano abasajja babadde ngawo nga bagamba abakulu babataddiwa manya omuntu gakukonera omukazi abeera eyo mu kamooli nkwongeddeyo mu stories endala tulina wizo manizo mumujjukire ono omuntu buli wamutunulako agamba yibambi n'okisaasira kisebo n'ogamba
sengamu na chalo swa zino senga tibali wa senga chekale bashotede na ku ZBET ze tuchali nominated in oshitegera senga choba baliwa na yaba imbi abamu tewandi leo sengo mugenza achali wa mwana mlenzi wizo manizo yakuziza birthday ya ngaweza emyaka 3 mukaga ejobu kuno na inga jejobu wasazeko twamanyira bakazi kusala ko kunyaka tukuze tuulira good life radiant news radiant news ogambo chacho ni 36 na ye 36 waza teweekana nkana na bana boina kati kubanga ozaala buli mwezi nozaala nonozaala oli na ye mazali bwage ganeno yaga kuziza ne munywanyi we mukulu we oba menta we chatamanje ze kamilion yabadde wa olamba lamba na ye wizo ye wanyo kubanti anyirira ndoza ngembalabe taziraba yagambya anyirira young boy chocolate skin oshitegera na ye wana wanawo nagamba nze mbadde ngawo abansasira mwena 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 naye kyetutategedde oba kafye waabwe teyakutteyo polisi teyagenzeyo kubanga toyinza kungamba ku guno omukolo tikwabuzeeko akabisi nga wetumanyi wizo tekuyinza kubanga kwabuzeeko akabisi era kabaddeyo mukafe akali secretive naye polisi erabika ena nga teyakategedde kubanga abakategeera jja bakolanga we yakola akashiba naye nga wizo maniza happy birthday wetwogera ku zi birthdays ez'enjawulo woleterawo mukyala wa Lwasa munnamasaka munnamasaka nga kyakola n'abataazi naye ennaku zino okisusizaamu nnyo manyi njogera ennaku zino w'okisuse nnyo otama lwasa ogenda tutama by'okola tebikyanyuma omwana yakukola yaka scripts bwe bazanya nga bali ngayambadde ebintu ntu olingo alinga agamba bamutwala aka yakola akatiisa gwe ne wenna omutima ne kuwa nogamba anyono kuba abasooka kukweka mwana tu naye kati gwe n'ogenda n'okola ebya Rema ne Amza mwambadde ebigoye byemumulinga abakola oba muki n'ogenda mukola TikTok naye ebirowoozo biri wanna batanzi kwegamba omwana yenna ng'alinga akwekubako naye Angel kyoliko kyoliko kyo kyetaaga kusabira onaamaameka ng'omuzajja bisasula alogotera n'abatanzi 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 naye nga birthday ya Angel mukyala kati wa Lwasa kyetutamanyi oba mu mutima yaalimu kubanga Lwasa byonna byonna byakola alumya abayaayi naye ng'abayaayi tetulumiwa tukuba yaka n'ogwedi n'otandika okwogera kiri ne kiri ne kiri ne kiri naye nga bwe nkugambye ekyotutama kola ssente ezo nti wagamba ogera n'ofuna ssente naye ng'ekyalo kikulimu kingi nnyo gezaako okwekumaakuma n'essente zeezo wasuulidde happy birthday Angel tubaagaliza ebirungi byereere ewa mutulumya mutulumye naye ffe tetubaliiko tuli kubirala nnyo jimu nabataazi bwe nkwongerayo mawulire tugenzeeko mu ghetto mama ghetto mama lubuto mama biki byonna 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 kati yaali mama oba bikoze bitya naye nga kye twetwogerera kati ba expecting omwana baawe gwe mumanyi ennyo ye buchaman oli awenyula awenyula n'ogamba okakwata kukabina ka gavumenti n'ogamba soniwasseemu naye nga wetwogerera mama ghetto ali lubuto lwa myezi ejja naye terulabika oba abantu bakulaba kyeze simanyi nakumanya obeera n'olubuto nga terulabika abantu bawuza oli luto lutoto olumala kuba nga aba jasmini beeyogezanga nti abantu ali lubuto ate murafiiki ne bagamba nnabatanzi akulebye ebyalimu kati nga buli omu gwe boogera ogamba munina looze ali lubuto naye gye zibuulira tetumanyi ekyo gundi ali lubuto naye nga bibakwatirako wamu ababeerayo wansi w'ekitanda eyo nga mugiraayo ali olubuto n'abatali lubuto naye nga ye tujjukire nti bushabanono si ye mwana wa asoose siye mwana wa asoose ayina abaana mu ex we bamuyita Fatia Nassalim naye ng'ono naamulumiriza okubeera nti parental neglect talabirira abaana abasuulira omukyala n'agamba nze ndi ne mama ghetto aba mama ghetto mwali mulindeko nga bakaaba kati oyo yaamanyi omanyi waliwo abakazi nabo abeesibaku basajja baba bakuzaala mubeereeyo gy'oli kakakalabya mirimu gyo olabirira abaana abo bali kunoonya waliba asiseemu ng'oleeta abaana ngo bagabamu munu ekitammwe ate abamu mumanyi si baabaana ku baseerebu omanyi ebiseera ebyo bukyamaani yali seerebu bukyamaani tebamata kati omwesiba ku baseerebu ne mubasiba abaana abatali baabwe ne mubeeraawo ne babagano balabirira kati naye agaana olw'ensonga emizimu gy'ekika giyinza okuba nga kimugamba baabaana si baabo okitegeera naye nga bukyamaani musanyufu nnyo olowooza ye first born ono gwe balina myezi ejja tubeere nga tumusuubira anytime from now naye nga ngenda kubaga kwogerayo n'amawulire ga lutalo lukyalo nga emumumanyi ennaku zino si nnaku zino ye musajja musirise musajja musirise nnyo era bulijjo ensente z'abapromoters tunulira bw'ati agamba zino sente
kaso kenziwe amutaimu ndabe abagala ofunira sente manya gange kubanga nange na wayo fine kubanga banja abeyogeza nze na wayo fine nze na wayo fine na bali bategeka account wawa ka house party basaba sente na bali bategeka olube basaba sente na yenga lutala nata mumanyi omwagizu wa abachala nata manyi chategeka freedom city level mabwete anya tamanyi nti ategeka shows tuwa na denu, na deli, na deli nga kola sente. Na ye, we mulo wade zanti ya kola sente. Ya gambie, ezo shoze, ziso ka COVID bagendo mula angida ne lockdowni wakako. Inze nga nakakole chivulu echa, chimoba bibili. Na inge vye yuvulu, abategesi vye yuvulu, abasinga ngo, chimanyi nti oli mtegesi wa yuvulu. Fenatu chimanyi nti vye yuvulu, ebisoka, biba bya kweda, biliza kwelu, njia lunjia, kubela wanti artist. Kalo wali mwemuta andikiru okufunira sente zitegerekeka bwebu na uvulu obusemba semba yo mubwalo ewa ewa obwo obusemba semba yo omuntu mwaje sente nagama tye nakoze show kakati mwana mwana abalowoza nti ye afuna sente zigi awo teetaga sente za promoter banka emunonya emutwala bubi nnyo n'ennyumba zayinawo bazitwala ndoza natera kuddayo kuba bloka naye nga lutala agamba buli muntu eyakyusa oba akozesa amannya ge okufuna sente agenda bano kolayo mpalampala kuba teri ategeka lutalo yetegeka ye nga lutalo kubanga mwabagamba nti mumutegeka sometimes akwata ebivulu ne mubisharing woma mubisharinze for the first time second time nogamba nti ekivulu kyakusala lwaki aba akongera okukikuwa omulundi ogwokubiri kyovola abantu abamu agenza abeesonyiwa nagamba kanetegeke nze nga lutalo neriire sente zange kati musajja atubaake mutwala mwagala ddeyo okwokya amatafaali mubadde mutya mumuwe sente zange ate nabalwanisa corruption oba mukolaki omuntu oba tosobola kusesemya Habitex sente nga tosobola kusesemya luba kale ye luba oyinza okugamba yali alanze lanze kawo Eddie Kenzo naye abantu abo abanene ba under events kati musobola basesemya kati ate bano abalala abato banaali awa wakati abayimbi baabo bo tebalina nasuubi mukwano kubanga agamba nze bwe mba ndi muyimbi nga mugamba zino sente za promota siina zifunako Catherine kusasira yeki yesi muyimbi bebe kulu ki mbadde ne bebe kulu muyimbi nga basobola okufuna ku zino sente nabagamba nange nze David Mutalo nange neetegeka mmanyi obulumi bwa bapromota bwe bayitamu naddala ng'ate oli artist at the same time nga gwe yeetegese abakimanyi mukimanyi how hard it is kati okiwulidde sente ezazeetagako avuddeyo kuba agambye musiriikiridde ebbanga naye kikola ki ekimala kimala nange nzaagala ate nzaagala ddala kubanga siina gye ngenda kuddukira baka zinnoonya oba okitegeera kakati wekwogere ne maje ga ku ttaka nga bafuusa aba maje ga ku ttaka ono mukazi wa maje ku ttaka naye nga ddumuna obuntu buyitingana nti buli musajja ku nsi kuno yeetaaga omukazi nga ddumuna oba tonnawasa sooka ogendeko mu famire y'abaddumuna ononyeyo omuto we oba mukulu we naate mukulu we abakukolera okusinga ddumuna twakuleetera story ya kabako nga bali ku ttaka gy'agamba nti yagula ku Jeff Kiwa ekyewunyisa mu bintu bino byonna byonna Jeff Kiwa akyasirise naye nga gw'oba nga waguza munne ettaka nga gy'oli oli mulamu lwaki oba osirika okitegeera musajja watu yeyeyambula kyali twamanyalira kweyambulira ku stage na waddumuna eri nga bali babiri katekanise kweyambulira busaabala yeyambulira mu bantu naye nga gwe yamuguza oli eyo okoze ki osirise ye gwe alina okuliyaringa bino ebintu byonna byonna Jeff Kiwa n'oba bino ogamba nze yamuguza kuba ye waba akulumiriza nga naawe kituufu gwe yali mugulira ye yali gula ku gwe oba okyakola ki naye nga musajja watu yatwalibwa ku polisi y'ekibiri police station awo naye teyalwayo nnyo kubanga mukazi we yamuviirako emabega bamutwala motoka ya polisi okumuyingiza mu motoka ya polisi omukazi ne bamuleka nebeerabira nti omukazi twakamuggye waabo kitegeera ekintu kiba kyafuuse kyaffe wadde kabaka akyalumiriza nti kike omukazi agamba kyaffe n'abaana ffe kakati mukazi watu ngaafuna akaboda ngaagobere nagagoba omusajja wange temwina gye mumutwale kisoka nabagambye oyo musajja sikasajjasajja kitegeera nagamba temwina gye mumutwale nabagoda mpaka police station nabuuza nsonga ki ekwatisa bba wange mugibe nga tebagiina kukakanaga bavuddeyo ne bagamba nti bagenda kwesulira ku ttaka eryo oba asatu ku kikumi oba asatu ku ataano keekaabwe kubaga nagamba nalese eri n'eri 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 njagala wano lwaki nkayanira waneno okitegeera naye nga chairman ntuuyo bamuli bubi ntuuyo ogenda kutuuyana nnyo naye tosobola kwenkana ntuuyo kabakoza atuuyana kufuna ezo sente zeyagulamu awo naye nga ddumuna
dumu na akoze buli mukazi cheta gokora mulekera okubereri ku novela simanya mulaba buzanyo mufocho okulwanira ako awo musajja ne wasika muno jano ranire byobugaga abateba kulina ako buzibu bakugamba twakula abangu olwana ositegeera gechese mayonga ngamba kusonga zakaba e amuguza achali mulamu tumu manager of chiwa obanga ebintu bino tebidi mu byabu yaye byabu kumpanya omwana gwe ya mugamba asondo obusente bwe no mugamba bulungi nti gula wano nagula ngakwesize okitegedde ngakwesize n'omutima gwe gwonna nga maneja wo okitegera kati vayo clarifying ezina ensonga ogambe nedda nina ettaka naliguza nze bundi gwe osigale mu buvuyi egyo ne chairperson n'oba nani nani ono yagula abeere ngaali innocent kuba ye talina kyamanyi ettaka waba yaligulako gwe that means oba gwe yagula ebikyamu okitegera kuna songa eyo sigenda banga nsukawo waneno amaanyi edoboozi sigende nze Trace May ngende bulungi mweraba.